yako akawuwo bogati nyingi de mubulimi bwa kasoli oyino kuzimba ekyaji omwezi oguwedde eggwanga lya Kenya lyagoba kasoli yenna ava wano okuyingira ewaalyo olw'omutindo gw'omunguba ekintu ekyakosennya abalimi abasuubuzi ba kasoli ko ne gavumenti ya kuno okwesaako okubanga omutindo gw'ebirime ebiwerako wano mu ggwanga gubulamu nnyo okubira omulanga aba extension okuteekayo amaanyi okubuulira abantu ekyokukola ekituufu tetukyayinza kugenda maaso na kugamba nti kasoli wa Uganda muwemba bijanjaalo bikyafu tewali nsonga yonna yonna gye tulina kwekwasa abalimi baffe mukkirize nti obulimi business era bw'ogigendamu erina amateeka gaayo Olukungana lwa bannamawulire ku Media Center mu Kampala, Minister avunaanyizibwa ku bulimi, obulunzi n'obuvubi, Honorable Vincent Bamulanga Kisempijja, agambye nti ekisinza okutta omutindo gw'ebirime byaffe ko n'akatale gye bitundibwa, y'engeri abalimi gye bakwatamu amakungula, w'asinzidde okusaba abalimi okuddayo ku nkola y'okutereka emmere mu byagi. Bannaffe abakyakungula emmere muleme kukungula kasooli nga mutuuma mu misiri. Kasooli mukungule ng'agenda ku ttundubaali. Obanga agenda mu kisero ekiyonjo obanga agenda mu nsawo ataveewo amalokkala abantu abamu bakozesa enkola ennungi eyokuleka kasooli n'akalira mu musiri ng'ali ku kikolo kweyakulira Minister Sempijja agamba nti omulimi yenna naddala wa kasooli kimukakatako okusooka okuzimba ekyagi nga tannaba na kumulima okusinga okutuuka okumukungulira ku matundubaali kyagambye nti kyekisinza okuttatta n'omutindo oyina okuzimba ekyagi kasooli mwana akalira si kumuyiwa mu ttaka ng'ojja omuvulunga ojja omusuza mu ttaka enkuba emusanga bweru oba toli mu mateeka ga bulimi bwa kasooli Sempijja asabye abakulembeze b'okubyalo abalimisa ssaako n'abalala abakwatibwako okwongera amaanyi mu kusomesa abalimi enkola entuufu ey'okukuumamu emmere nga nnyonjo okuviira ddala mu nnimiro gye bagirimira kulaga abantu kintu kitono nnyo omuntu okumulaga engeri gy'anaasimbamu gy'anaakolamu gy'anaakungulamu n'enkwata y'ebintu n'entereka y'ebintu kintu si kinene nyo era abantu ba bulijjo abasinga basobola okikwata mu kuwayamu ne bannayuganda abali mu mulimu guno ogw'obulimi bakyetaaga emisomo okusobola okufulumya ebirime ebituukanye n'omutindo ate nabo kibayamba okubifunamu kyetubadde tetulina ffe abamu lwali tetunaba kufuna misomo mituufu gyakulabika nti butya bwe tugenda okukumanga emmere yaffe naye kansuubire nti engeri gyekituguddeko ne batuuka n'okutuddalira ebweru obutale omu obw'enjawulo kati nga bw'olaba Kenya atikeka de tukomewo tumanye tusomesebwe ate era niba tusomesa tubikwate tuteke mu nkola tusobole okukumanga emmere yaffe nga nyingi Steven Tumusime yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television si kasooli yekka naye n'ebirime ebirala byonna ne baagala okubyengeza ne baagala okubikuza nga babifuuyira eddagala bikale mangu ebyo byonna bimukoze bireese okutta omutindo gw'ebirime byaffe